play for? Support Liverpool, you want to play for Liverpool. Obufula Asochifuka. It was interesting meeting that young man. He knows a lot about Liverpool. I'll be sharing that wonderful interview to Liverpool. I'll be hashtagging Liverpool FC. Yes, you never know. Interesting. So game 2, African Buffalo playing against Crescent Crane. Oh! I think this boy, I think scoring is his hobby. Oh. No, in fact, after that match to interact with it's 1-0. Again. Omwana yakubye golo nya mpira ogwasose. And he has already scored. Ndogoza anja kwagala nnyo. Yagenda to picking mpola mpola. Interacting mukona abazadde. Wabanga kat for example so far top scorer tournament eno with 5 goals. Amwana mulenzo ono lujja. If penalty wali da golo yakubiri. Akubye kona ne rinywa. African Buffaloes was at yeso the final. Akubye kona ne rinywa wano. Crested Crane. Oh my God. It's a goal spirit. Nendabanga they still want to play because they believe. They believe it's not over. A football game is not over and they want to play the game. Coach Kabugo Samuel yeso the final wagoba kuno mpira. And then another final before the final will be between a Zebra and Crested Crane. Because everyone will need to start. I misses penalty. It's a penalty. Penalty. Shot number 2, Chance Kamoga. Abadda teri one referee agamba Chance Kamoga gambe Chance Kamoga akuye penalty nonji. Na celebrating agambi one. You see, it was 2-0 that we will have Gamba. Bring the ball, we still play. We can make it, but it's 2-1. They can get the point. Or they can get the point. So, the Crested Crane, Nengla Kamoga plays. He looks for a teammate. They are passing well. No, he takes him on. He pulls it back, looking for Captain Kamoga. Oh, this is another tough one. And then he goes for, he shoots and then it will always be very careful so that the ball doesn't fall on Dangerman Gabriel Luja. And equalizer. I told you the game of football over until it's over. It's 2-2. It's 2-2. That's interesting. It will be very funny if the Crested Cranes win this one. In fact, Chilala, one azanyi mpakazi no tegezedwa ko mukuru F4F ambassador of manager Victor Aiden Sebude. Buli mwana azanyi muno muwanguzi in the football championship third edition. So buli ali wano mwana muwanguzi tuba inspire that kundi yobo wanguzi tinza mu winner lamu have to win. So naye kyali ki psychological abana kibatawanya oli bagenda omudali mwa wangudde kimufuula nti no is not one. Bajoba kuwana goal endala wano Kamoga is trying to lead by example. Kamoga shoots. I told you the game of football is funny. Crested Crane. You see what we guys doing, but the game is still on. Yes, they believe. Kamoga shoots again and a good save. Musabe wache njagala okubuuza. Kamoga aina passport kubanga. Timu yasabira bajita Crested Crane. Ate nava to Uganda Airlines. Flying the crane to the world. To the world. To the world. Kati anage. Abana very funny how soccer is. Never know kweke. Aina defender mulungi. What a save. What a sino sichirabanga. Satu biru. Bila nagambye bali binze 2 goals mudakika 2. Buffalo were okay, but at the most 7. Bita buse. So, ekibalo kigenze mbibalo. Bajoba kubekona tukira kino football for friendship camp. This is our 3rd edition. Era webale nnyo abazadde ka oyina okukola kyo oleka agenda okukolerago emirimu gyo nosobola okujja okutraininga. So ne baganda bali bakola omulimu gw'amaanyi.
Itanga wenjogerera tugenda batu having ompira ogudako Crescent Crane igenda kubesamba Zebra. Wetunamala tujja kuba tu having a speech by a willing parent, then tubeho a musical performance. A willing parent. Crescent Crane omusajja kipa akoze Charleston Baker. Tebalina okusabira kiri ekintu kimu yompira tekuwa ku kigere kya Benjamin bagunagwa ku kigere kye because ali magical. Kubanga Messi ye yasaze ondooza ddeyo emabega yaveeko okuzibira nenengera kyono naye Kamoga asala abasajja okubatooza mu mpaka zino. Nekyali 3-2 nga Crescent Crane yeyina golo 3 balina Benjamin Kamoga. Kamoga n'omupiira. Kamoga n'omupiira. He can dribble, he can pass, he can dodge. Naye olabye defending ya mwana takuba munne endobo akuba mupiira. So katale nga zino kati omwana oyo omulaba kati nga Kamoga olaba n'abaana bawita olaba ento tewali atasobola sitaba kukimbya ggwanga wano kasitaba akubye takuba lefuti wekugwa ku kigere kye ekya lefuti ayinza okutta Messi akozese kipa wa bajja omupiira bemanyi badde batraininga bonna amanyi nti nno bwembeera wano Joseph Lyadda abeera wano nekyo njagadde kuba n'abaana tebakuba ndogo zino za fairness. Yes. Era ndooza ebintu okwagala abazadde okulaba apart from winning good ziri values omwenda abaana bano batazoziteeka mu nkola ne behavior waka omuzadde akomyewo omwana ng'agamba at least since wenajja wano natandi mukumanti nina okurespectinga abantu nina okwagala ateni ya Uganda Cranes akubye omusajja kati kole badebederebo goal number 4 abaana abalwaniza okwagaza okuddayo obuto goal number 4 ffe tetwafuna mukisa bazadde tuleeta anda nga tuli twera waka ajjajawo embooko ezikubibwa nga watisobako okgenda ku kisaabu. Ate n'abazadde abalese abaana baabwe mu zino program bagambe n'abalala baleeta abaana baabwe babagaze because the crane egende mukubire ne Zebra. At half time I think it was an interesting first half. Naye kitavaamu ekibalo naye nangoligase wamu seyo omukulu coach weno ya Aideno go ayambako ba coaches abola abali mu quality nga ye bonna those are all coaches of Aideno School of Soccer Art. Ate nga n'abamu basambi ba kapiira so they are learning from the best. So bakola omulimu gw'amaanyi ne department ye nekinakozi would like to thank the manager naye mulengeddeko eri senda obudebenota bana basabye bakujja muwanjula manager yeko wano omukyala obanazeewa obudeko kwanjula akakiiko noza kasooka emboleke bonna tukafunye omupiira oguddako gwa Crescent Crane ne Zebra. Mohamed Salah bamuleese Mohamed Salah bamuleese shot number 4 musajja muwagizi wa Liverpool ekirooto kyokusambira mu Liverpool nasawa abazadde abamu balina okushatinga ekirooto ky'omwana ate kituufu asome n'ekirooto kyokusambira Liverpool which is possible. So omuntu yalufuna omuntu obambira mu Liverpool that's one person omufuna sejja wajja kuba ajja kubanga either simu zadde obanga nekenyini omuzadde neyekkiririzaamu because tewalisobola mu Uganda like Salah wasamba tenagumuzamuza mu Uganda great olaba ne positioning ye what score a goal and he has scored in the other whatever in the other small game of their toddlers. And also his positioning is very, very good. Joshua. Naye kyenjagadde kweno program there is a lot of improvement. Abaana baliwo mu edition ewedde they are really improving and playing well. Naye nga ye Kamoga busambi ajumpa kuba a very intelligent player.
not to just kick the ball to go there, but he had to asukakanga mamanya jateka wa. Very, very intelligent player. Na ye macha goal okubaliriza African Buffaloes elections yamanyi nnyo nga tikirabe ku finals. Naye ekyalina omukisa tino senga President Crane ekuba Zebra bana babitija bala mu finals. So buli muntu akyalina omukisa. Buli muntu akyalina omukisa okusaba mu final akuba nti yo President Crane kebiyo n'ekiganda ayinza okwanga omukisa gwako omuneneko. So we would like to thank in fact, those are both na beba zabo. There's some kids that they pleaded a lot. Okuja mu mogondi eno. So beba lenyo na abana okwagala develop their talents. At 1 year old. Na those are baby najja kubanga atali so okuyingira ekisalo. Atoyo mumanyi. Oyo mwana mumanyi ye tate jamba. Tosobola kubeera na daddy ng'ayagala nnyo sports. Ate nga gwe n'otamwagala nnyo. Naye nga wetogerera Crested Crane eddamu ne Zebra. It means Crested Crane will have performance by K. Davis and Lera Bajaba by unveiling a new song of football friendship. Number 2. Ekitone kye senga abazadde tubanga omwana alina mu talent kati nga bana abaana nga mutaka alina mu talent bweti okyongera bakozi basobola muyigiza bintu biri basic ate nga kitakusinzira engeri abazadde bategekereyo programu enaabawo so tujja batukitunulamuko ga management baboba at least baba basoma abali mudde buli weekend basobola okujja ne babeera nga bakola programu katimba kalungi Satubiri. Hey, they celebrate. They celebrate Mosala. You know that love, you know. Yeah, the joy. Mosala alabika agala kusitula kiku. Alina mwezi wangu. So for our which are 5 what? 5-3, but they believe. They believe. Sina stimani yewe. Refu alai kati yata mbude na kadi. Refu alai kati yata mbude na kadi. Zinasa hivi echo chiko na wale mu University Games. Wapate buyu red card. Pakeza Kolumba Joseph. Mosala. Young Sala. Wewe wadisa. Osala yagala kaga vuchwa. Joshua Kamoga. Goal, na ye performance alero tugenda kuba ne dancers K. Davis and Lera bajja kuba nabo having some performance for today naye nga twagala Mosala wana mwezo information number 4 George Semat Mosala 3 then Crested Crane having 5 goals. But they're trying to defend well. Kamoga with the ball. Kamoga no player now win on 1C. Keeper Natasa Golonenywa. 6-3. Crested Crane 6. African Buffalo. Joshua. Miracle. Thank you for supporting. And then they are looking this for So ladies and gentlemen, this is our second game. So we are waiting for the third game that will be between Zebras and Crested Crane. So after the last game, I then get a message. If handled well, I think I require you're gonna go and get your muzanyi. Oh, you wanna take a seat of what you say. Bobera mu ideno inokubanga oluusi oyinza okuba singa omukisa ate ng'oli mu kifo ekituufu. Yes. Just like ono omwana Charles Lwanga bwe yagenda. But omukisa gwali gugwe ne gunoolamu ye nekeramu ono omwana omusambi ono ow'Entebbe Junior. Bane yagenda okoma okusomera ku Entebbe Junior nga support Liverpool ayagala Mosala. So very, very ambitious.
asuubiza okubanga nnungi nnyo. In fact, because yangambye nti obulamu bwe bwonna yegomba Van Dijk. That structure, that is another Van Dijk. Naye mwana olabye oyo kyakoze. Oyo Baka babadde kugamba kikuliramu. Yes. Bamusomesa wano. In handball in the area, it's a penalty. Nobody will try to manufacture about going to call it. Ladies and gentlemen, this is the second game. We're just waiting for that third game and then the final. So we are not going to waste a lot of time. As long as you see what the kids have been doing and good attempt and good save. What a save! But the save it was a fingertip save. Danger Manduja Itao is trying to make a akuzizaawo olujja naye nga Crescent Crane yegera okuddamu ne Zebra. The Zebra. So mulamu wamu ngende gujjeeno Joshua n'ajjayo omupiira bulungi nnyo. Kamuga agezaako oyitawo naye muganda wa mudifendize bulungi nnyo. So they are blood. Kamuga's brother to who? The one in oyogera kufuna shot number 3. They look alike. Oh, hey. Ali ku pressure amanyi mabega wa goal eri ayagala win. Oh, okay. I don't know. Pressure you know.